Oyagala ekifo ekikkakkamu ekinaakuwa emirembe so nga kirimu n'ebinyuma ebinyuvu ddala, totangatanga. Jangu ku Ben Rich Lounge 108 Sasi ku luguudo oludda ekyanja weegazaanye. Tulina ebbaala ne wooteri ebiri ku mulembe, saluuni eneekulongoosa naawe ne weetya. Tulina sports club, parking nga zibulungi ddala, security yo eri gguluggulu, so nga n'ekifo aw'okutegekera emikolo nakyo weekiri. Jangu weerabire ku bayimbi bo b'osinga okwangala, olabe Katemba, Live Band nayo weeri, so nga ne badijja abaakabi weebali okukukubira emiziki. Ben Rich Lounge tukulindiridde. And promise to